Rita Gaba, Muhammad Hadija, Mahad Damulira, Matt Oba, Omuliga, Edirandiga, Rihanna Rora, Katiti Mastura, Caroline Carroll, Ben Najingo, Niwashaba Agatha, Christine Chosen, Musana Vivian, Kayemba Abbas, Rosette Chingi, Annette Nanyonjo, Juliet Namugenyi, Grace Namugambe, Marob Faizo, Tema Annabella, yes, Bobby Wafe, Farida Madina, yes, Hatim Sadlik, Sejingo Vicentia, Pam Kayaga. Very nice. Lucas Luther. Kale mwebale nnyo. Yeah, the principal was speaking, and I being well brought up, I couldn't interrupt the principal. Febatukuza bulungi. You can't tosobola kuzanyira mu bintu ebyo. Okay. So I welcome you all. Thank you so much for showing up. Let's give a few minutes to people to get ready. Other people to join us. Naye mwebale nnyo. Oba mulaba mutya time eno ye nebanga esinga oba eri esinga. About 42 minutes before now. I think would be a very good time. Better than ziri. Kubanga wana abantu baba bakomyewo eka bali bulungi bateredde. I will speak to the managers and we see what we can do, but I think this time is very good. So once again, I welcome you. Thank you for coming. Today is the 13th of September, 2020. Amanya Martin Byakureka, President of the Common League of Ugandans in the Diaspora, CLOUD. Seminar chafejo chibaddewo since the year 2017. And it's a pressure group for human rights and the promotion of democracy in Uganda. Diallo Uchanda is here, so we are about to start. Godfrey Yiga, Polite Katende Lake, Lutare Kenneth, Angwech, Emmanuel, Claude Lumumba, Muzaffar Takuba, Becky. So, tubeera wano nga tugamba nti almost everybody who is commenting on social media naffe ffenna n'abalala bane share enamba zidduke zirinye kubanga bwe tubeera n'obubaka bwe buti obuli very important twagala abantu bangi babuwulirize. Yes, musharingeeko mwanguye abasharinga obubaka abantu babuwulirize kubanga si bwe bubaka obwa bulijjo, bubaka bw'amaanyi nnyo from our end. Bubaka bw'amaanyi ate I am confident nti mwe mwenna abali naffe wano muyina engeri gye mukola okulaba nti obubaka buno butuuka eri abantu baffe e Uganda on the ground. Because it's very, very important for our people to get this message on the ground. Ate olwaleero kigenda kubeera very pointed. So very important. Singa muyina engeri gye mu recordinga oba engeri yonna obubaka buno ne busobola okutuuka ku bantu baffe abali ku ground. Ne bategeera ebintu bino, what are we doing, why are we doing it, and how can we do it? So it's very critical. And you know, it's very good that I am sharing this with you because I happen to have some knowledge. So let us share and help each other. Very good. Numbers are going up. Tuzayo abantu nga 30 gokka. Tutandike. I think they are coming. Yes, about 30 people. If they can get on. Yeah, tuzayo 2 kati. Tuzayo 2 tutandike. Yeah, all right, great. Tuzayo, atabala mulazewa. Don't go. Okay, tuzayo 15.
temuvaako tubuzaayo 15 bokka tutandike ekintu kino. Now nebaza nnyo abantu, it has been brought to my knowledge that there are some people bali mu Kamoli gye bawuliriza. I'm very happy for you guys to be present mu Kamoli. Thank you for being there. Ate waliwo abali mu Kamoli naye nga bali Kamoli squared. Bali mu Kamoli n'amanya gaabwe tegaliiko bawuliriza mu manya ga mulala. But that's very good. Kamoli squared, I respect you so much. That is so good. Now, people are asking, oh, now it's time to start. People are asking, why do you guys do what you do? Why do you do this? Kakati nze singa netambuliddeko dda genda kunoonya abakwano bange tunoonye omuchomo, njagala nnyo omuchomo ogwo naddala ogw'embuzi, tunoonye omuchomo ne kabbiya akatonotono, ebintu ebyengiringa eyo. Naye sigenda nemedde wano. Lwaki? Ensi yange njagala. Ekyo bakiyita patriotism. Naye mmanyi nti abantu bangi abalala mu Uganda naddala abato mu myaka, they would love to do a lot of things for the country, but they probably don't know why they and go why go and chill with your buddies, with your friends. Why should you stay and listen to this old guy and listen to him making this noise? Why should you stay? So that is why people are questioning. And others are saying, but Museveni is a nice guy. He's, okay, he's very strong. He's got an army. He's in charge of the police. He's got lots of money. He's a strong guy. Why don't we just allow him to go on? What's killing you guys? Really, what is it? Let Museveni just go on, and then we have a good life. What's the problem? And those are genuine questions. Why are you guys... Someone asked me, a young person asked me, why are you guys always fighting Museveni? He called him Museveni. Why are you fighting Museveni? Why has he... What has he done? Let the guy go on. Now, today, I'll tell you why we do what we do. Museveni is a nice guy. He's a nice person. Very nice. Tells nice stories. He really has a gift to tell stories. He's one of the best storytellers. Very nice. But, unfortunately, Museveni must go. Museveni must go because he's occupying an office where he's supposed to do a lot of good things for many Ugandans, and he has failed to do them. Now, because he has failed to do them, people are suffering. We have a lot of issues back home. There is a lot of poverty. People are sick and cannot access hospitals. When women are going to give birth, they die on the way to give birth. And that is unacceptable. Suppose it was your mother. Suppose it was your auntie. Suppose it is your sister. Suppose it's you. You are going to give birth and you cannot even get to the hospital. And there is even no hospital to go to, and then you die. Now, all those things are ascribed to Museveni of Uganda, the president. The president of Uganda has failed to do his job. Not only has he failed to do his job, but he has actually, him and his friends have stolen our resources meant to do the job. Now, that is a very serious issue. So, not only has he failed because he's incompetent, but he has stolen the resources to do things.
Now, that is very dangerous. So we ask him to go aside so that other people can come and do the necessary work. If he has failed, let other people come and do the work and do it properly. Do you know what he does? He says, no, I'm not going anywhere. Now, that is a serious crime. So Museveni has failed, stolen the resources to do, and we ask him to step aside, and he refuses. And he says, I will stay, continue to do the bad job, and also continue to steal your resources. Now, is that acceptable? That is not acceptable. So then we say Museveni must go and go completely. And if he doesn't want to go, there are some people who will help him to go. All of us in Uganda have a duty to help Museveni to go. Now, what I am doing now, the reason why I have not gone to eat my goat meat, is to teach you and wake you up to help Museveni to go. That is my role here. I am trying to impress you to arise and help Museveni to go. Recently, I looked at a picture. Oh, ngenze nnyo mu luzungu bannange ka programu kana kolwaleero nsaba nzize okuzuukusa abantu nga bulijjo njagala kuzuukusa bannaffe abali e Uganda naddala abato kubanga abamu babuuza ne bagamba naye mmwe ekibagambisa Museveni must go buli kaseera muli ku Museveni mumwetaaza ki mumuleke musajja muleke waliwo n'abato abangamba mumuleke bambi hey they love him they see him there they see an old man atomanyi abasajja ababbi bamanyi okukola obukodyo he cuts a figure ekwasa ekisa nayimirira obukono n'abuteeka bwati n'agamba bannange ffe tuli wano tubalwanirira naye waliwo abantu tebagala tubalwanirire ekisa ne kibakwata nemuga mumuleke bambi kakati ekibi tetugenda kumuleka kubanga ayina ebintu ebibi byakola kakati mmwe abasinga muli baavu bwe mbeera abalwadde temulina malwaliro gye mulaga kubanga tegaliiwo bwe mugendayo eddagala teririiwo amasomero babasomesa nga we baagala so ebintu ebyo byonna bibi tebirina gye bitwala nsi yaffe enkuba bw'etonnya amazzi ne gajjula ekibuga kyonna gaagala kubatwala luli omukyala yabbira mu mazzi nakkirira wansi eyo mu midumu teyadda mu kulabika eyo enfuga si nnungi kyobulanga Museveni twagala aveewo tubeere nga tubeera n'enfuga ennungi kale kyekyo lwaki tumukulusanya agende tufune ayagala asobola ebintu naye ate bwe tukikola Museveni ngagamba nze sina gye ndaga in fact nja kubeera wano nkola ogwo omulimu ogwagadibanga lye gwenkola ate temulina kyakola ate Museveni nekitutunyiza esente zaffe bwe tuzimuwa ez'okukola ebintu bambi azirya siga nti akola bubi omulimu kyokka naye nesente azirya kale netugamba musajja abadde kyono omulimu gumulemye ate nesente zaffe ali mu kuzirya musajja agende kale yeeyo introduction juzi nalabye ekifaananyi I saw a picture recently. My friends in Nebi, Koboko, how are you? I love the people of Koboko. You know, you are my newfound friends. Thank you for dispatching that small girl and showing her that she's useless. Thank you so much. The people of Moroto, I love you so much. In Abim, you know how I love you. And in Gulu and in Lira, you know that I love you very much. In fact, the people of Gulu and Lira, a lot of them have got married to Bachiga men and women, and there is a very good relationship between the Bachiga and the Langi and the Gulu and Acholi. We make a very good pair. Now, recently I saw a picture. The picture I saw was that of Kenyatta University Hospital in Kenya.
is almost, they are making a brand new hospital, brand new campus. It looks very beautiful. These are the things you look at and you be proud of your country. Not Chirudu, not Kawempe, no. You look at those pictures and you be very proud of your country. You say, I'm proud to be Kenyan. You see the pictures of Kenyatta University Hospital in Kenya. Brand new. You know how many beds it has? 650 beds. 650. This is formidable. You know how much it cost? $75 million. $75 million to build the Kenyatta University Hospital in Kenya. The new one. They have expanded. Looks very beautiful. Now, you will recall, I will show you why Museveni must go. In Uganda, recently, the government obtained a foreign investor to pair up with the government so that they can build a big, nice hospital. Big hospital where they can even do brain transplant. Nebajamundo zobongo bwa gundi bwanite ne bamuwa obwomulala like that. Heart transplant, you know, many things, good things. Tugamba government, you know, Museveni atenga zenamai. So he comes with those very nice ideas. Let's do this hospital because we are spending a lot of money giving people, Ugandans who want to go abroad for transplant, for cancer treatment and all that. Now, let us do our own hospital. And everybody says Museveni is a darn nice guy. Then he says, now we must get a foreign investor. There's nothing wrong. You get a foreign investor to make the hospital. Museveni ayagala kutukolera ddwaliro eri okulaba nti ab'emitima tebagenda bweru, abakansa kubanga sente ziyitiridde zetusasula abagenda ebweru mu treatment. Era idea bw'ogiwulira ogamba beautiful idea, very very nice. Museveni, very nice man. Kakati natugamba nti agenda dikola nga ffenna tubeera excited. Agenda kuleta investor akole eddwaliro lino. Uganda esavinga sente ezigenda okulabirira ba VIP ebweru nga balwadde. Everybody likes that. Abana abeera n'ebituli ku mitima, abantu babeera banoonya ku fundraising sente mbu batwale abaana abalwadde b'emitima ebweru. Naye Museveni bw'abanga atukoledde eddwaliro erigenda okukuba ekiraka mu mutima gw'omwana nga liri wano waffe, what's wrong with that? Very nice. Naye njakubuuza nga kateeshombwa. What is wrong with that? You know, it's very nice. Kakati n'atugamba mbu ye agenda kuleeta foreign investor. Oh, netusanyuka. Very nice. Ena kuleeta foreign investor. Akati awo, Museveni ng'agenda, kati mbalaga enkola ye ng'agenda okuleeta foreign investor. Kati nze sigenda kufaayo oba Museveni baamufera oba kiki. He's the one in charge. Era ebintu ebibaawo tugane Museveni yabikoze. Oba mafia ye, oba girimu, oba tagirimu, byonna bya Museveni. Is his responsibility. This we put on his head because it's his responsibility as head of state. Ba mafia bwe baba bakubye ne bakufera wabadde otunulawa gwalina poliisi na biki byonna. Kyagulanyi nga agenda egindi n'omanya nti agendayo nga tananagendayo n'oteekayo abasirikale. Lwaki ba mafia abakufera bo togenda ahead n'obakwata? What are you talking about? Museveni goes to bring the investor. When he goes to bring the investor, he tells us the company, the investment company he has brought. Very nice people. He brings them. Yeah, they are here. They are very nice. They are going to build a hospital. Hey, bantu enaku zino baabuuka. Natandika kunoonya intaneti bibaani abo. Tugenda okulaba abasajja baleese bakozi ba kabada. Sije bakola kabada babazibazi.
njuka banala bakola kabada n'obubazi bagenda batyo okukola eddwaliro nti abo bagenda okukola eddwaliro kakati ekikulu twetaaga milioni 379 okukola eddwaliro lino 379 okay fenga tugamba nga bwe twetaaga 379 investor nti yagenda ozireeta yabaga nti in fact fe tugenda ozifuna tuziwe investor oba mwagala okumanya obufere obo bwe bufere investor ekikunfunyisa investor oba olina idea nga tolina sente olina ettaka lya jjajjaawo e Masaka eri ewaffe Ensambya Kalisizo ettaka liri awo litudde n'ogamba nti kandeete investor tulime ennyaanya tumale tukolewo akakolero aka tomato sauce kiki ekikulesa investor omuleeta kubanga toyina ki sente toyina capacity noleeta investor okole olime ennyaanya ofune ne ka factory aka tomato sauce investor naleeta sente naleeta ebyuma gwe noleeta ki ettaka naye Museveni bwe yabadde agenda okukola eddwaliro lye Lubowa yaleese ettaka naleeta investor naleeta idea naleeta ne sente kale muwulire ekintu ekyo so gye byagweredde eddwaliro tewali bamanyi okweyombesa awo era ng'ababbi bwe bamanyi kugamba ababbi mwe abatagendangako Kampala oba bali e Kampala naye nga temumanyi kibaawo excuse me ababbi nga baagala okubba basooka ne bayinza okukola olutalo awo bakula balina ekisawo ne batandika okwekuba eŋŋuumi pupupu nogamba neki ekibadde kumbe batajetinga ggwe kakati ggwe naawe bw'obeera akanyama oba omusajja ow'ekisango gamba muno muleke naawe baliwe awo ng'ekisawo bakola ki ekisawo we bakisikira todda mu kiraba ba Museveni we batyo bakola bano abasajja babbi these are real thieves ate mwekamba bulire eno gavumenti gye tukolagana nayo gavumenti yabayeekera abasajja bano bayeekera bwe bali mu nsiko nga balwana nga tebalina ssente babba zibanka ne bazimenya balina ebikufulu ne bazimenya ne bajjamu ssente zaffe ekabaala eyo kaseeseewa abasajja bamenya banka naye nga balwana olutalo kati fe abasinga tufa tugaa nti abasajja balwana olutalo naye abasajja bano bwe bajja mu gavumenti ate obubbi tebabuleka mu nsiko bajja nabwo kati ate ku luno ne batandika okubba gavumenti ate bo mwe bali do you get obubbi babulina eri mu nsiko nga babba ssente basobole okulwana olutalo naye bakomawo tebabulekaayo bajja nabwo ne bayingira gavumenti ne bafuuka bannannyini gavumenti ate ne batandika okwebba you see ne batandika okwebba nga bali mu gavumenti now these guys are very dangerous kakati ng'ababbi batandika olutalo nga bayimiridde wali ebbali these guys also started fighting among each other simanyi oba volume kiri bulungi volume okay ne batandika okulwana ne batandika okulwanagana bakola akakodyo kakati bali baleeseyawo roko company nungi ezimba ebizimbe mu Kampala kakati roko nejja ate omanyi ekireeta roko okuzimba ebizimbe ebyo byonna e Uganda n'okulaba nti ebeera nnyo mu bintu ebyo roko bawaayoko ku ssente mu struggle kyobula abantu mwe abasuubuzi b'e Kampala simanyi kikye muliko muganye okunoonya enamba zaffe mutuwe ka ssente muli awo musirise okay naye mulina okuyiga ebintu bino you must invest in the future don't be there looking at me you must invest in the future this is what we are telling you invest in the future tobeerawo notuga tutya nnyo anti abasajja tutya nnyo mutya nnyo biki nga mwasubula ebicupuli you are also thieves you see, the government of thieves by thieves with thieves you steal them also you know the tricks
Now let me tell you, Rocco ekoze ne investor alliance simayi babayita Formica simayi biki bazimbe eddwaliro eryerubowa eryakabi babiyombeddemu batandise okwekuba MP batandise okuyomba bagenze mu kooti ate bavuddeyo ate biki olwo sente zaffe zibula. Ennaku zino bangambye nti esente gavumenti ze yayisa ez'okuzimba eddwaliro eryerubowa tewali amanyi gye ziri. Eddwaliro teririiwo esente zabuze. Ababbi bwe batyo bababbi bagenze. This government engages in robbery against Ugandans. Balite ebintu nga bimasamasa nnyo bimasamasa tukole eddwaliro abantu bajagenda bweru biki reason very nice reason fena ne tutuzania bagenda mu parliamenti ababaka ne bateekako emikono bw'ogaana okuteekako omukono bakuyita kipinga n'oteekako esente eddwaliro nothing ababbi batubbye. Now this is the government in power and that's the government continuing to be in power. Do you really want this government to go on so that it continues to steal your resources? Not only does it not make the hospital, it steals the money. So, eno government mbinyo. That is why you must mobilize, go and vote it out. It must go. Atemu abato muli bubi. Because kati wakyaliwo oko akaliwo katonotono. But by the time the next 5 years, kubanga buli etaano bwe giyitawo bwe giti, the situation becomes worse. It becomes worse and worse. So, banange, all young people, you are above 18, go and register to vote. And vote this government out. Because this government is doing things against you. Is no longer working for you, is working against you. You see, in order to see in which state or understand in which state your country is, you gotta look at other countries. You look at your country's development vis-a-vis other countries around the area. Nero lina bagamba, emyaka jaffe, twagendanga nnyo e Nairobi, Kenya. It was the London of East Africa. You know, Nairobi. Kenya was, you can't take the plane to go to UK, you take the bus, Mawingo. You go to Nairobi. That's how people used to enjoy themselves. But today, Kenya is still what it is, and it has even gone very far. You see, when you want to compare countries, fe abasome ebintu ebiri international, tufunawo ekintu kye tukozesa to compare all the countries nga kiri uniform. Kakati tuinawo a measure gye bayita GDP, gross domestic product, eyo eraga obugaga obukoleddwa mu nsi eyo abantu baayo bwe bakoze. Kakati obugaga obwo gross domestic product obw'ensi eyo bwekoze ogenda n'obugabanyamu ne population eri mu nsi eyo. Kati n'olyoka ofuna value ya buli muntu bagita GDP per capita. Ebintu byonna ebikoleddwa mu ggwanga eryo, ebyobubazi, ebyokulima, ebyaki mu mwaka ogwo, obwo bwonna bugagga bw'ensi tubuyita GDP, gross domestic product, bikoleddwa abantu mu nsi eyo. Bwonna balimye kasooli, balimye gundi kofi, bakoze biki byonna gross domestic product. Now, bwe tuba twagala okumanya buli omu yataddeko ettaffaali lifaanana litya. Waliwo abatataddeko abamu baana bato nnyo, abalala bakadde, abalala balina obulemu, naye
kituwa picture okumanya singa kale buli omu yataddeko ettaffaali lyabadde lyenkana ki value y'ettaffaali erya buli citizen tudira obugagga obwo ne tubu dividing by the number of people in that country, the population, then ne tufuna kye tuyita GDP per capita. Kati buli omu ayize Makerere temugenda temuddayo. So mu mwaka ogw'2018 GDP per capita eye Rwanda yali $773. Omwaka gw'2018 tunone obusi buli awo butonotono obwaffe buli mu region tujja kutunulira bazungu tujja kutunulira Korea tutunulire ezaffe. Rwanda GDP per capita 2018 per capita njibagambye yali $773. Eya Uganda omwaka gwe gumu ogwo yali $643. So Rwanda tusinga bwe tulowooza. Naye awo abayizi abalala ne baga nti nedda obaze bubi. Tosobola comparinga Rwanda ne Uganda mu ngeri eyo. Tufuneyo embala endala etulagira ddala Rwanda ne Uganda ani asinga obugagga. Awo abayivu abalala ne bajjayo formula ne bagamba nti bw'oba oyagala comparinga Rwanda ne Uganda ani asinga obugagga. Leeta omuntu w'e Rwanda bw'ajjayo essente emu n'owe Uganda n'ajjayo essente emu bagula ki? Kye bagula kiba kyenkana. Ekyo tuba tukiyita purchasing power parity. Kyogula ne dola emu e Rwanda kyogula ne dola emu e Uganda. Eyo tugiyita purchasing power parity PPP. Kati ne tugamba nti okay okwenkanyankanya ensi zino twagala dola y'e Rwanda emu eberenga yenkana ne dola eya Uganda emu. Kati tukozese international dollar. Singa buli omu alina international dollar, what can they buy with that $1 in each country? Tulabe ani asinga munne. So omuyivu n'asalawo nti that international dollar will be the US dollar. Ne tukkiriza nti okay. Kati bwe tuddira obugagga bwa Rwanda mu mwaka 2019 ne tugamba nti PPP per capita mu bugagga bwe Rwanda buli owe Rwanda akoze PPP dollars meka. Nowa Uganda ezenkana nowa Uganda PPP dollars meka. Ne tugamba nti owe Rwanda mu 2019 yakola 2318 PPP dollars. Owa Uganda yakola dola ezo kyekimu mu mwaka gwe gumu 2271. Rwanda 2318, Uganda 2271. Awo twenkanye. Era kikulaga nti Rwanda eri waggulu wa Uganda. Naye mwe abatamanyi nze mbalaba mugenda muvuma Rwanda mugenda awo social media ne muvuma Rwanda ne mulekeraawo ate banenze mbabulira muyige okola emikwano. Waliwo abasajja abava mu nsi eyo n'abakazi ngabo oluusi tebatwagaliza, naye waliyo n'abantu mu nsi eyo bangi abatwagaliza obulungi. Naye mu nsi eyo namwe mulimu abakola ki abatatwagaliza, naye abatwagaliza obulungi nabo gye bali. So temugivuma yonna wholesale. Muvumeko batono. Waliwo gavumenti yaffe ya Uganda bekozesa ne batutulugunya ki bwe batubamanyi, naye abo mubavume. Naye waliwo n'abalungi ate muyige n'okola emikwano. I have always told you and I tell you again, because tomanya nzo okubanga olina olumbe. Tomanya nzo okuba olina olumbe olinaga nti muganda nze ndeesa olubugo. Kakati bwe munejjako emikwano alina nabawo olubugo. Banaye abamu mundoza mumpuliriza bulungi mulina engeri gye mundabamu abo abamu mulina galubindi ze mwambala nga ziringa ezange zino ziraba emabega ne maaso.
That's very nice. I like you. Temuvuma bantu naddala baneiba bammwe ne mubavuma bubi nnyo. Nedda si nnyo bwe mutyo. So mu region yawo waliwo n'ensi endala nga Tanzania ensi eyo si butwagigiriganga ku myaka gyaffe naye kati Tanzania y'amaanyi. Can you imagine ziri dollars nabagambye PPP Uganda ekola 2271 buli mu Tanzania ayina 2700 2700 Uganda tulina 1200 Rwanda bayina 2700 kale buli mu Tanzania golaba akusinga obugagga govayo ng'owunya obwavu mu Tanzania ali waggulu ate okubalaga nti Uganda tukobedde abasajja batukoze bubi nnyo in the past 30 years 35. Do you know the PPP dollars of Kenya? If I tell you, you may go to bed very badly. Neka malega babulira. It is 4,500. Our PPP dollars. Tupima bugaga mu Uganda 2,200. Kenya 2,400 batukubisamu ebiri. Buli munna Kenya gwolaba ayina sente emirundi ebiri okusinga zolina. Era omusanga mugaye nti afando gamba kye abasajja batwavuwaza kugamba fekati bwoba otugerageranya mu eri yawo tufanagana ne Burundi ne South Sudan ezo zensi zosobola okunyumya ng'oyogera ku Uganda oleta Burundi ne South Sudan abo n'oyogera era mu abagira nti abasudani biki mwogere mpola abo bali kumpi naffe pozi n'abarundi bojjayo n'oga nti Uganda tukuze tusinga Burundi ne Congo kubanga Congo eri mu 10 something 1400 I remember. So that's where we are, but we are supposed to be very far. Dwachi enkuba etunya amazzi g'omwala ne gatwala abantu. Why? Lwaki tetulina amalwaliro mwe tulaga abasajja ne bakula obulwaliro ne batulimbalimba nti awo bakoze eddwaliro naye nga ssente bazibbye. Eddwaliro ly'e Kenya eri masamasa lyatutte $75 million. Erya Uganda eribadde ligenda okubanga lyefaananyirizaako ku eryo okumanya tuli babbi nnyo libadde ligenda kuba lya 379. Erya Kenya lyatutte 75. Ours was going to be 379. Endala nga z'ababbi naye ate ababbi beerwanyisizza ne bazibba. Eddwaliro tewali ne sente tewali. That's your country. Now, why do you want to maintain a government like this in power? You want to lose more? Mwagala emyala gibamalewo. Mwagala malaria abamalewo. Ejo emyala gye mulaba egikulukuta egyo Zambi yenna kolera mwagala kolera abamalewo. Do you know the kind of poverty in Gulu? I can't even describe it. These people have been taken through very rough times. Mwe oba mwagala okumanya ekiri eggulu. Let me picture this for you. You have your houses in the central region where you go to sleep at night. You go and sleep there comfortably, you watch TV, you listen to the radio, and you eat food. Then you sleep. In Gulu, you can't be in your house to eat. For many years, you couldn't be in your house to eat. Bakatandika kati. You could not sleep in your house. Era sawa nga bwe zituuka bonna mwenna ne mufuluma enju zammwe ne mutambula ng'ente mugende mu kibuga gye batadde campus gye mugenda okusula. How can that happen to you in your own country? And that was the situation in Gulu for about 20 years. How can that happen in your own country to you? Can you accept that? That is simply unacceptable. That is why we make noise. That is why we say you must mobilize and throw this government out of power. You can't tolerate this government for another 5 years. You can't.
You cannot. Because this government is doing a lot of bad things to you. You see, I was talking about that hospital in Ruvoa. I will show you why these guys are terribly bad. The Minister of Health, Acheng, Minister of Health, and the PS, Atwine, went to check on the project of Ruvoa Hospital. They were chased out at the gate. You people think that this is a joke. You now know why that government must go. The Minister of Health and the PS have gone to check. They are the ones in charge of the hospital. They want to see. They reached the gate. They were chased out. The other day, Justice Bamugemerire yagenda n'akakiiko ke banoonye ku by'ettaka ne bagenda balabe ettaka waliwo obubaddi bagende balabe ettaka. Wamagye Kopolo yaleeta emmundu n'abagaba wano sibeetaagawo ate bwe musigalawo nja bakuba. Can you imagine that? This Uganda is under siege. There are some people who fought their things. They came to Uganda. They captured it. It is now their property. It is no longer yours. It is their property. The other day, they heard that there was a lot of gold in Mubende. People were mining, making money. They said, hello, do you know what is happening? We have a lot of gold in Mubende. People are mining. Oh, the president's personal army came in the morning at 5 and rounded up the whole area. They said everybody by 12, you must have disappeared from here. You see, now you are saying you don't want this government to go. They rounded up. Now they are the owners of the gold. You ask what that gold is doing to you Ugandans. How is it helping you? These people came to capture the country, rob it, and take everything for themselves without minding how you are. Oba mulina amalwaliro, oba temulina, oba babalimbalimba, ne babawaayo obuntu butono. Okumanya abasajja abo bajoga. They get election time. They bring some money in a cup. They give you like this. Mukwatire wano, mukwatire wano, mukwatire wano. Can you imagine that? Ne babawa obusente obutontono mu kikapu. Mubalonde bagambe abazungu nti batulonze. Because these elections, as I explained to you some time back, are not for you. They are not for them. They are for the bazungu. Abazungu balabe nti babalonze so that they can continue to rob you. Now we are saying game over. We are saying game over. Esente bagenda kuzireta. Esente muziriye. Esente muziriye. Eat that money. But do not vote them. They are going to also do other tricks, let me tell you. Because they know the people of Uganda are determined to vote them out. So they want to frustrate the vote. Bagala mugende musimbe okuva ku makya saa 11. Batuuke essaawa 6 nga tebanaleeta bu boxi na bikola. Olwo baagala mukali akaboxi tutekemu butono olwo ekiro akawungeeza abo bongeremu obwabwe. Tujja kuteekawo embeera. Tulina okuteekawo embeera etasobozesa basajja bano kubba kalulu kafe. Mwena kibakakatako omu ku omu okuteekawo embeera etasobozesa basajja bano kubba kalulu kafe.
bwolemwa okwenyigira mu kuteekawo embeera eyo oba okoze omusango eri ggwe n'eggwanga lyo. Tulina okuteekawo embeera etakkiriza basajja bano kubba kalulu kaffe, tusobole okununula eggwanga lyaffe. That we must do. Buli omu waali, oba oli Uganda munda, oba oli mu diaspora. Aba diaspora mwebale okuddukirira omulanga gwe twayiiya, kubanga twabagamba nti you can liberate your country through the money you send every week or every month. N'akasimu kokuba kubira abantu bwe bagamba nti twagala ba agenti bakukuuma kalulu, baga nti agenti mwamufunye yani nja kugerako naye akuwe esimu yo, muwereze akabiri, muwereze asatu, agenti aberenga ali steady economically, psychologically, nga ina esente zaleka kukameza. Waliwo abantu baffe bava mu Uganda ne bagenda mu nsi z'ebweru, abamu ne baagala okufuuka ng'abazungu oba n'okusingawo. Juzi nalina omukazi kugundi ku Facebook yange, kyalo oyo abadde mukwano gwange, agira yawandiika obuntu bwe ne mbuteekako, nange ne bwali n'abuteekako. Naye azitaye muwentonda gino kulanga alina ebintu byayogera nga sibitegera bulungi, nenga muno ngalabika ali offside. Naye mu bimbi yakola yagenda nakola ataaka ku kameeza, nenga mbuno unakola ataaka ku kameeza bisi byayogera. Akoze ataaka ku kameeza, nze era okunteera sente ku kameeza, nze simanyi nkola ntya. Nenga mbuno amanyi Uganda yaffe bwetambula. Lwaki okola ataaka ku kameeza? Akameeza ako omanyi kyankwanze kalimu, omanyi siyaasa eri mu kameeza ako. Lwaki akonoona revolution yaffe? We like the kameeza. We like the kameeza. Waliwo abaana bagenda okuteekawo embeera ng'abasajja babba akalulu. Betaaga akameeza okukateekako ensimbi ez'okuleka awaka. So don't attack our kameeza. You want to make yourself more white than the whites. You can make yourself white, but don't attack our kameeza. Kakameza kaina revolutionary significance ya maanyi. Kakameza kagenda kuwangula olutalo. Diaspora muteeke sente mu kameeza k'abaana. Omwana alekawo akameeza n'agenda ku street okubagana n'ababbi. Omwana alekawo esente ku kameeza ezinamuziika singa baafudde, kubanga luno olutalo lwakufa na kuwona. Omwana alekawo sente ku kameeza eza lawyer bw'anaaba bamusibye nga yeetaaga bail. Don't play with the kameeza because you want to be more white than whites because you live in those white countries. Shut up. Temujja mu bazungu ate kunooneka. What the heck? Wimwe muzimba bazungu urukubu yamba dakakondo, you think now you are more white than the white. Yabagena bakutunire bagambo n'abadde ki. Kyovulanga ffe twogera luzungu lwaffe lwe twasoma e Uganda lwe twogera. Bw'oba totegedde mbuuza. Era we mba nkusomesa nkugamba the continent of Africa is very rich. Oyagala ndunyoole nze sijja dunyoola. We stay real and we are respected for that. We are respected for that. Of course, abaana betuzaalidde eno bo they are going to speak different kubanga bazaaliddwe eno embeera yaabwe endala, you know. Tulina abantu ate nsonyiwe naye bakyala n'abakazi mwebali naye bannange. Genda n'osoma ebintu byawe n'ogaayo bannaye ono ng'ayitiridde. Ate weeri buddu ayitiridde. Aleese olusidiiki. Tulusidiki atudeye kanku chape mulu then tukomiweno mbazungu tuseke. Come on. We must be very serious. Tutekeo embeera eremesa ababbi okubba akalulu kaffe. Embeera wano
naffe tugikolako namwe mukole eri ebintu byonna tukwatire wamu. Juzi President wa Uganda Bwana Museveni yagenze n'awandiika ku internet. N'awandiika ku internet n'agamba nti yawandiise ekibaluwa kye ayina ebibaluwa bye kiro kitwalo si kiro kitwalo omunaku nebi biguumaaza n'abiwandiika n'abiteeka ku internet. N'ensoma bwenti n'egamba no oba ali kuki. You see, this is why we tell you buli mukisa gwe mufuna okuweerera abaana muweerere abaana, kubanga bw'otasoma bw'obanga tolabye embaawo eziwera abasajja ababbi abagezigezi baddira ebyama ne babikweka mu maaso go nga tosobola kubiraba. Baddira ebyama ne babikweka mu maaso go gennyini. The best place to hide secrets is in reading matter, because most of the people don't want to read or don't have the capacity to read, or if they have the capacity to read, can read but cannot understand. So you write things, hide them in plain view. Now, this is where God is fair. He says, God is fair. No somamu noka kakano ama ne baga kaliwa ntikakano ntingavudde tukalabye ntikakano kalabye kale kabulire banno. Omusajja yawandiise n'agamba mbu yagambye nti you see this the Mulyabyengedde. I don't know how many people have commented about that in Facebook and social media at large. Mulyabyengedde. The man called other people Mulyabyengedde. Tukoze nnyo emyaka 59 nga tuli mu struggle. Naye waliwo ba Mulyabyengedde. Now, what he exactly meant is you, the younger people, more especially our idols like Kyagulanyi Ssentamu. So these are the Mulyabyengedde. They want to come and eat the ripe things and go without knowing how they were planted. Now, this approach of Mulyabyengedde, the theory of Mulyabyengedde is defective. The theory of Mulyabyengedde is dictatorial. The theory of Mulyabyengedde is obscurantist. It is actually immoral. In other words, you are saying, because for 59 years you've been in the struggle, olese owambye gavumenti ogikoze biki tojja kugenda kubanga gwe wasimba era bwe byengera gwolya, so you don't want others to eat. That is stupid. That is dictatorial. That is immoral. That is so bad. You are saying kubanga government go agiteekawo toyina gy'olaga twagala bantu balala bajje. Now you understand Mr. Museveni. He does not want to leave power because he says yeye yasimba ennimiro. Kakati ebintu byengedde mwe mwagala kujja mu birye mwe ba Mulyabyengedde. Yeye alina okubeerawo asigalewo ali ebyengedde bye. We are saying no. That will not happen. We shall not allow that Mulyabyengedde theory. You see? Tumugunduye. So, this is castigating Mulyabyengedde. That means akalulu takalinamu importance. Kubanga singa tutekawo akalulu ne tumujjako aga nti nze nasimba ennimiro yange nina okulya ebyengedde. We are not going to accept that. We are going to help him to live even before the ebyengedde come. In any case, the ebyengedde has come and he has eaten them, and he will not eat them for eternity. Kwegamba ensuku bajjajjaffe zebaalima ne bafoundinga e Masaka
wa yonna yonna bo bakyaliwo bakyalya kuwaga amatooke. Are they still there bakyalya kuwaga amatooke? What is this mulya byengedde nonsense? Bajjaja basimba ensuku balyako bye baalya ne bagenda. The abazukuluzi stayed. We are the ones eating. Mulya byengedde. Because he doesn't want the Chagulanyis to come because they are mulya byengedde. Oh, Mr. Kathiore twakafunye. Naye tugenda kukakuwa. So you young people, now I have educated you about the bad theory of mulya byengedde. You go to Museveni's page, you will see that thing where he wrote it, mulya byengeddes want to come and eat. Now you say, Mr. Twakugunduye. Twajikubye ebituli. That theory, tujikubye ebituli. We shall send you away, we shall help you to go. Naye ekibi ky'abano abantu abatayagala kugenda. I don't know why they cannot see. When you are forced out, you get injured. Because if you don't want to go, you bakubya akalulu, take a you. Bakubya akalulu tokkiriza ogayinganidde, you can get injured. You get injured because if the tooth is going to be removed and it can't remove, to remove with a lot of blood. Bakubya akalulu, genda. Nete bagala kugenda mu mirembe. Kale, tujja kubayambako bagende. Naye banange munoonye akalulu. Mwenyigire mu kalulu. Nnyo mwenyigire mu kalulu mulonde. Abasajja bamale baba frustrating oba bakwate mu kalulu. Mutekewo embeera. Now, when you do these things for yourselves, you dare. When you dare, the world cares. But if you don't do for yourselves, take out embeera. Nemugamba nti nedda. Nobody will care for you. So you dare, so the world can care. Ekyo mukikole. Ate mubere bagumu, because the world we are in now is interconnected. Is globalized. Totally interconnected world. Tewali kye musobola kola Uganda. Ensi netakitegeera nga mwakakikola. That's why it's easy for you to do what you do, and the global response comes. When you dare, the world cares. If you don't do for yourselves, the world will not care. Olwaleero kankomaawo. Kubanga tuli bakoowu, twavudde eri mu principle and all that. Katukomaawo, next weekend, we are very free. We shall start at our usual time and talk about something very important. Naye leero nzize okubazaamu amaanyi, do not give up. Thank you.